simi okubera ko namwe eno alipota embera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kyosanzwa ku embera y'obudde omwanza buli ya Victoria ojiba tusaako bwe tutunuulira ekifaananyi kya ssemugenzi ekikubira kusoma zinga Africa kiraga nti waliwo kinuuna seruwandula mpewo atudde kukasongezo ka South Africa asindika empewo enkalu ezijja mu ggwanga lyaffe y'ensonga lwaki ebitundu by'eggwanga ebisinga bya mukare kugatta ne Kalenge ali mu ggwanga mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi kumakya masekati tusubira kusana okuwaka nga kubakubamu Kasongola, Mubende, Masaka, ne Kampala, ne Buvanjuba naye era tusubira kusana okuwaka nga kubakubamu ne Bugwanjuba era tusubira kusana okuwaka okujako masindi ne tusubira ekire ky'enkuba mukiika kkono yo tusubira nayo akasana okuwaka nga kubakubamu olweggulo mu masekati tusubira ekire ky'enkuba ne diguza 30 Nakasongola, 29 Mubende ne Kampala Buvanjuba tusubirayo era enkuba okutonya n'ediguiza 30 Esoloti 29 Jinja ne Tororo Bugwanjuba tusubira kusana okwaka n'ediguiza 25 Ekabaale Kasese 32 yo Masindi tusubirayo ekire ky'enkuba n'ediguiza 30 Bukiika kkono tusubira kusana okwaka n'ediguiza okuva ku 30 okutuukira ddala ku 31 Ebyebunaayira tusubira kusana okwememula Dubai ku degrees 42 Cairo egenda kubeera ku degrees 43 yo Nairobi tusubirayo ekiddedde ne degrees 21 ne London nayo tusubirayo ekiddedde ne degrees 22 ebisobodde batuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kyusanzwa ku mbeera y'obudde sigadde ndi buli ya Victoria mweraba.